semanyi nkeera mbonyonyi motoka n'enjiri nyeesooka omanya amagulu gano nkakamakake emiggo gye nafuula amagulu mu mwaka 7 watali gema banojjukira omutonzi yayambanga buyambi kyembasi n'ennyama amazaala abaafa bangi badda magombe mizozi n'ebirwadde ebirala poliyo n'agetansa amagulu balala emikono gyafungalala naye neebaza taata katonda obwongo mwekyo yampa sitoma soma nasoma kate ekimala nga nti mami siringi sitayina ate nakola ekirungi asiimwa nze kwe kuyiiya bwenti ebintu okusiima maama wange nzaala topi sitanampembe kati nsaba kitange katonda tine lwendigenda magombe omulimu omulungi nsiima bwaba mpa gwakukona ndongo nyimbire ku taata nzaala kubanga yatufaako dda nnyo awo nensigaza maama omuzira topi sitanampembe ate ndi wakuyimba ndayira kubanga nebula yantunda vidiyo yange bagirabyeko abazungu bagitenza okunyuma leka mmireku mukandi bubi namwe mumala okutereera yokensaba ttule n'endongo onzaalwa kitunga kya Namukaaka. Katonda bwe yali ng'atonda yatutondera omuzadde ow'ensi kyava tukootira mu tteeka tumuwe ekitiibwa ekimala era n'atusuubiza ng'agamba bw'ennaku z'okubeera enfukunya bona omuti omuzadde katonda n'ebyokufa obifuula olugero kankuulage gwe bambyata mutya bw'omuvuma omuzadde eggambo tekimusanguka mmeme mufuba okubeegendereza okusabira omuzadde omukisa n'efyuca y'ombutuufu etukula bw'otamusanyusa mmeme ne mukama naye ng'avaawo kyenva nfuba okunoonya empiiya ntwalira omulungi alyeko bw'awuttako omukyuza akanyama ne mukama nge wange agemula yampuutira okutyanga katonda nankakasa okuba omukozi ennyo mbwasabiriza oyo aba mubi seenyooma nange nsobola saabisuula maama mukuluka ndowooza ndabye nga nange nfaayo olw'okuba omusajja akasana ab'amagulu abiri nze mbawola.